tubaagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Mukutu gwa Ugandan Lifestyle, nze Ssegawa Murishid. Mu mbeera bw'eti, kampani eya DKT International Uganda, enonono nga ekola Kiss Condom. Enonono egeze maso n'okubeera nga ekola kitwandiise Kiss Extra Time. Kino kika kya kondomu ng'era kigenda bbeera nga kiyamba abasajja abanguwa okutuuka n'abo abatalwa mu kazannyo. Eno egenda kubeera nga ewangaza abasajja okulwa mu kisaawe. Jukira nti ensonga ziri eri ez'omukwano kya makulu nnyo omusajja okubeera ng'owangaala. Tekikugasa kubeera nga oli munene, ng'oli muwanvu, naye ng'obuwangaazi bwo baddakiika bbiri, emu oba seconds asatu. So, bano bagenze maso n'okubeera nga bakola ekika kya kondomu kino eno ekya Kiss Extra Time. Nga bw'oba ogikozesa, gwe yali badde w'eddakiika ettaano, ojja yingira eddakiika ekkumi, kkumi na ttaano abiri. Abadde w'eddakiika ekkumi, osobola oyingira eddakiika abiri. Hali naawe abadde w'eddakiika asatu, osobola okuyingira essaawa. Nonno, obupiira buneeno buyambako okutuziyiza eri endwadde ez'enjawulo. Jukira buli okozesa obupiira gwewe na wenna kikuyamba okutaasa okufuna endwadde ez'enjawulo. Kati obwo obupiira bugenze maso n'okubeera nga bukolwa okutaasa eri abantu ng'amaka ago gayuuga, tosobola kuwangaalira mu kisaawe dakiika bbiri oba omaze okukita, okussa abakyala ennyonta. Kale ebyo nabyo byonna bigenda kubeera nga biggwaawo kazitamu n'akozesa obupiira buneeno oba Kiss Extra Time. Ono manager wa kampani eya DKT International Uganda amanyikiddwa nga Dr. Queen Amina Biobaku egeze maso n'okubeera nga ategeeza nti batongozza kampeyini ezatumiddwa Extra Time for Extra Pressure, zibagenda maso n'okubeera nga batambuza okwetoloola eggwanga lyonna, era nga gwe bwena wenna ali eyo kampeyini zino eno ezinaaba zikutuuseeko gena maso n'okubeera nga weenyigira misomo okuyiga butya obupiira buneeno gye bugenda okuyambamu n'okutaasaamu eri ebintu eby'enjawulo. Nze Ssegawa Murishid.